Abalangira n'Abambejja, bassebo ne bassebo, bassebo bazzukulu ba Bassekabaka, tubalamusaako. Nyongera okulamusa abataka mwenna ab'obusolya buli omu mu kiti kye era mu kika kye. Twongera okuba okwaniriza abataka abagundiivu, abakulu b'empya, ab'ennyiriri, ab'amasiga, ab'emituba, mwenna abalangira n'abambejja nammwe tubalamusizza, abazaana, bannamasole, bannakazadde ba Buganda, abakyala, bamaama, nakazadde b'eggwanga lyaffe mbalamusizza. Mbejja Ndagire Tajuba, naye nnyongera okugamba abo Abaganda abakyamanyi nti ekintu Muganda toteekwa kufuuka muzungu oba toteekwa kweyisa nga bazunzi. Nayogera gye buvuddeko ku mumbejja omu eyali agamba nti Zansanze. Omumbejja Zansanze yannenya nga ŋŋambye ku oyo ali mu kifo oba mu kitongole kya Lubuga wa Kabaka wa Buganda mw'ateekwa omuteekwa okubeera omumbejja omutegeevu aba amanyi ensonga za Buganda n'ennono era amanyi okweyisa ng'Omuganda. Kale gye buvuddeko emabega awo ennaku tezinnayita nnyingi naddamu ne mbabuulira ekintu ekikwata ku mukyala oba oyo omuntu ali mu kifo kya Lubuga wa Buganda wa Kabaka aliwo. Nabagamba nti omumbejja eyakola emikolo, eyateeketeekebwa, eyabuulirirwa, amanyi n'ebiragiro Lubuga by'akola, amanyi n'ebyo Lubuga wa Kabaka by'ayinza okukola, omumbejja oyo yasigala gye baamuteeketeekera ne batwala ono eyali asuze mu wooteeri. Bwe kityo bwe tubaga nti kwali kuwamba. Era Abaganda abaaliwo bakimanyi, abalangira abamu mukyali balamu abaaliwo, abataka abamu abaliwo muli balamu, n'abaakikola abo Bamayega nabo weebali ne bakama baabwe. Mayega yali tannafuna nnyo maanyi g'alina kati mu kiseera ekyo yali tagalina, naye nga byonna abimanyi ebyaliwo. Bannange ekindeese okubagamba nti saagala kukinabbuka ate saagala kukuba gudigudde ng'oli abika muggya we. Olwatuuse nze baŋŋambye tewanga omumbejja omanyi nti kino wali okirabye nti aa nti oyo omukyala oba omuntu ali mu kifo kya Lubuga wa Buganda mw'atasaana kubeera yagenze mu kutereka omuzaana mu ggwanga eritulinaanye awo ery'e Rwanda. Omuzaana oyo nze simulinaako mutawaana gwonna era Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe kubanga yali mukyala mulungi era abadde mukyala mulungi mu nsi munayiseemu nga muntu mulungi. Era omumbejja ogambye nti ate ogenda n'oyogera obubi ku Bannalwanda. Nedda, Abaganda baali tebalina buzibu bwonna na Bannalwanda. Nze bw'oba baze mu maka ga ssebo mwe nakulira, mwakuliramu Abannyalwanda abasukka mu 7 era bali mu kibuga bannyinaze na baganda bange sibalina ku mutawaana. Lwa nsonga nti ffe tetwayawulanga, tetwasosolanga mu bantu, twalyanga nabo, twasulanga mu nnyumba, kitaffe yabaweerera era ne tukula nabo nga tetumanyi na kumanya nti bo bantu ba njawulo. Bino bizze kati kubanga abamu abasajja Abaganda bw'ataazaalanga baana bangi yasobolanga okukuza abaana abalala, naye nga mmwe abaana be bennyini tebabaga nti bano si baganda bammwe bennyini, wabula baatugamba nga tukuze. Owulidde? Naye ekyo ze muleke kunteekako nti saagala Bannyalwanda. Abannyalwanda be njagala be njogerako be ba abatemu abazze okutemula Abaganda ne batta Abaganda okubula okubamalawo ne batuyisa bubi ne basalamu n'okwagala okutwala ensi yaffe bajje eddize nti ebeere yaabwe. Beebo. Naye oyo omuzaana abadde mukyala mulungi nnyo, sina nakyemwogerako, nze sikirina kubanga sikirabangawo. Era omuntu togatta bantu mulundi gumu noga nti bonna bonna bebamu. Nedda, si bebamu. N'abannalwanda kati mulimu abafaananira ddala abakulira mu Buganda abatagendangako Nalwanda, wadde nga Lwanda baginunula, era nga bo Baganda, Banyarwanda bakyakulaganda mwebali. Kaakati eyo nvuddeyo mbejja. Ekindeese kwe kubannyonnyola ku nsonga eno ey'omukyala oba oyo ali mu kifo kya Lubuga wa Buganda, owa Kabaka wa Buganda. Bannange, era bagamba nti nno akyawa okubuulirirwa, akyawa okumanya. Ono nabagamba Nabaloga, Nabalamba, ng'abaana be bamuyita, bamuyita Nabalogo, Nabaloga, abaana bano ab'emitimbagano nga ye bwe bamuyita. Teyatuuzibwa, teyakubwa kinyina, teyateekateekebwa, teyagunjulwa kubeera Lubuga wa Buganda. Kyova ola nti akola ebizira byonna byonna ebitakulwangako. Lubuga owa Kabaka omulamu wa Buganda, bw'oba senga obadde ng'oli Lubuga ng'ekifo kye wakinnyikiramu, naye lwakuba nti bakabaka bagenda bakuswaza, okola kimu ekyo, bw'obanga kiyitawo n'okola ekirala ne bakukozesa ekirala. Kati bakukozesezza ekirala mu lwatu. Laba bw'ogenze n'otambula n'ogenda okuziika, n'ogenda okuziika Kabaka wa Buganda. Bana Abaganda, mbabuulira, naddala mu abalangira abato, kana katambi kammwe ku abalangira abato. Kabaka wa Buganda ne Lubuga we, Kabaka kyatakola ne Lubuga takikola. Senga oyo abadde Lubuga wa Kabaka wa Buganda, eyatuuzibwa n'agunjulwa n'akuzibwa mu mbeera eyo, senga abadde oyo omukyala ali mu kifo kye kati omuwambi, yalibadde tasituka nakwesiba kugenda kuziika. Teri Lubuga wa Buganda owa Kabaka omulamu yali agenza okuziika. Abazaana baseeredde ng'ekasubi nga bannaalinnya bonna we bali. Basenga baatuulanga eno ne bwe baba nga bazze kutereka, nga bazze mu masiro, nga ggwe Lubuga waamu. Kati nga Nalinnya Nakamanya bwe yalingamu, baddira omuntu gwe baleese, omukyala azze okuziikibwa, ne bamukwata ne bamutwala gye banaamuziika. Bannaalinnya bonna basigala bbali ne balubuga b'abalangira abakulu. Naye ono olubuga wasitusa otya n'osituka n'obuufu n'otambula ogenda okuziika? Abaganda bwe tubagamba ebintu bino nga mugamba nti tukamukula bubi, ayogedde endagira etajuuba. Naye nga kyembagamba kye kino: oyo omuntu oyo oba oyo omuntu ali mu kitongole kya Lubuga wa Buganda omuwambi, senga Nabaloga abaddeko amaanyi g'abajjajjaffe balubuga abaasookawo, bakabaka, balubuga b'abasekabaka ne balubuga b'abalangira abakulu abaafuga ku Buganda, muganyini yalibadde talinaamu nagatambula kugenda kuziika. Naye eyo yagenze kubanga tali si Lubuga. Tewalibaddewo nekirowoozo kikugjamu nti ogende oziike, tekyalibaddewo. Lubuga n'osituka n'otwala obuufu bw'oba ddala nga gwe Lubuga, oyo si Lubuga, teyalisobodde kusituka n'agenda kugenda kuziika muzaana, tekyalisobose. Era Kabaka Ssaabasajja bw'aba taziika, ne Lubuga bwe taziika. Naye ekirungi nti gwe toli Lubuga, era abantu mbagamba bulijjo nti toli Lubuga. Era abantu mbagamba bulijjo, nze okusinziira ku bye nnawulira nti toli Lubuga, era Buganda terina Lubuga. Kale wagenze kuziika nga ggwe, naye abalangira n'abambejja, bassebo ne bassebo.